to neglect the youth question, it will provoke and force them to come up and assert their voice as we are witnessing. Our immediate neighbor, Kenya, has and continued to express the Gen Z demonstrations, which forced President William Ruto to withdraw the Finance Bill 2024 and also the subsequent firing of his entire cabinet and opting for a national dialogue. In Uganda, the youth took on streets and wanted to march to the National Assembly to express solidarity to the anti-corruption fight that was declared by the government, which was foiled by police. So, ng'ekibiina twagala okuddamu okwongera okusaba na abavubuka bonna bonna be bakwata okwekalakasa okw'obuyambi nti nno babate babali kukozi ntuufu unless ng'ogamba nti nno obulyako obuwagira naye obogeza nti bali kulwanyisa bulyake mu ggwanga tusaba babayimbule bagende batemu mu nsiike balwanyisa obulyake ate tusaba gavumenti ebawulirise si kubalwanyisa. Ogenda mu West Africa, Nigeria, abavubuka beeyo balonchinze strike yanaku 10 olw'enjala. Ogenda mu Asia, Bangladesh, abantu bonna bonna okusalira abavubuka balumye paka State House era Prime Minister weeyo n'adduka emisinde n'agenda neyeewuguma mu India. So eno tekyali early warning signs y'abavubuka y'omukiso gw'abavubuka naye efuuse crisis eyeetaaga Uganda wamu n'ensi yonna okubeera nti nomina ensonga y'abavubuka bagikwata n'obuweebwefu bonna bonna n'obwasiya n'obumalirivu bonna bonna nefocus bawugamba ni budget yalulambisi bunyo bebasinga why don't you focus their budget on that. Tulaba nti no ebyenjigiriza tulaba nti nenkola y'emirimu twe tulina a graduate scheme avubuka bagraduate nga naye tebalina bebayigira national service tebiriiwo ezezimu kuzali project za UPC. So tetulina okubeera nno tutunulyavunja netula bino ebintu bigenda kubeera nno bitufuukira ekizibu era nga UPC gavumenti erindiridde okubeera mu buyinza tulaba nti no abavubuka bali part and parcel mu governance y'eggwanga yonna era kino kirambikibwa ne mu constitution yaffe mu article 2.16 kirambikwa bulungi nti abavubuka ba nkizo nnyo era balina okubeera nti no babateeka mu nziruganya y'emirimu egy'eggwanga nga buli kumutendera babeerako era internally practically UPC buli kumutendera osangako abavubuka ne mu kabineti si yuzida yokanga position naye osangako n'abavubuka balina positions ez'amaanyi president n'abalonda kuba akkiriza nti abavubuka ba mugaso nnyo era tuli waddu mu kuweereza. So ng'ekibiina nga tweteekerateekera akalulu ka 2026 ffe ng'abavubuka myaka emitomito abakya abalenzi n'abawala twagala okubeera nti no tukkiriza kawuliza mesiji ya pulezidenti waffe olalo Jimmy Akena nedda election gyetuteseemu tugenda gifolowinga tubeere twesimbawo buli ku kifo ky'omukulembeze abiri ku kifo ky'okuvuganyizibwamu mu ggwanga okusingira ddala n'okutandika n'okulonda okwa special interest groups ogenda okubeerawo omwaka ogujja nga gutandika era twagala osaba abavubuka bonna bonna mu ggwanga kino mugoberere roadmap electoral commission gyeyazeemu ne releasinga mukigoberere bulungi nnyo tulabe ebifo ebyo tubyesimbemu tuwe empeereza ennungi eri abantu baffe. So ffe ng'ekibiina tugenda kubeera nti no tukola ng'ekisoboka tusobole okubeera nti no tudelivaringa meseji yaffe tukwetekisiwafali issue based si yakuvumagana naye leeta nsonga awo tutambule.